Abagalwa abalungi mbanirizaako nateera akunsi Buganda anti munnange nsi Buganda kuno okwekwaffe era ababuuzaako si mulala Kabanda Musoke ow'Ennakifuma ng'era tukyali mu katabo kaffe Basajja Mivule ng'era tukyali ku mutwe ogugamba nti Mmengeya ku mulundi guli twaleka Basajja Mivule bimusoberedde mu bbaala bambi agezaako okuwooyawooya omuwala munnange twagala tumanye otyo. Omulenzi yalaba omuwala amuswaza atyo mu bantu kwe kumuwooyawooya n'amugamba nti kyokka naamu ntegedde ndowoozayo kale olaba ova mu mbeera amangu oti ku kantu akatono nga kano naye bwe kiba ekinene ekisingawo oba otya naye ddala obadde ondowooleza okugwebwako ensimbi n'okutuuka okubulwa ezikuzzaayo nkuteze katego kange era kati ntegedde nga bw'olowooza. Omuwala ate kwe kuseka amajeemulukufu nga n'okwetowaza kwatadde nti naye mwami oli muzibu ani ankola ati nonneeraza mu bantu. Olwo nno baali bafulumyemu nga bali bweru wa bbaala. Mivule n'anyiiga nnyo era muli n'awulira nga yeetamiddwa nga n'okwagala takyayagala kulaba muwala. Yabalirira ensimbi ze 1000 zityo ezaagenda olw'okusanyusa omuwala kyokka ate nga ye omuwala yalaga nti tasanyusibbwa olw'obutafuna nsimbi nnyingi ze yali yeetaaga. Omulenzi yajjukira emmere 1000 omuwala gye yaleka ku ssowaani so nga yasasulibwa ensimbi n'anyolwa nnyo. Ekyajjira Mivule amangu kwe kugamba omuwala nti kaakati nno kandabe wano omuvubuka wa takisi atera okumpeereza obulungi nkuzzeeyo eka nnyabo. Mivule bwe yagenda yafuuka musu gw'ekanyanya naye bwe yeebaka obugazi ekiro ekyo n'alowooza yagenda okulaba ng'akolerera bwereere buli kasimbi kaafuna kayita mu myaganya gya ngalo. Amangu ago kwe kujjukira ebigambo bya nnyina bye yamugamba ng'akyali emukono nti weekuumanga nnyo abawala n'abakazi b'oku kibuga. Bw'atyo kwe kweddamu n'alaba ng'okwesimba ku luggube lw'abawala abo kwali kumala biseera nakwonoona nsimbi ze bwereere. Bw'atyo n'atandika okugenda ng'abakyawa okutuusa lwe yabejjirako ddala. Naye nno bwe baalugera nti eyakaliddeko omwoyo mulondo Mivule aba ayitaayita ati olw'eggulo mu bitundu by'Ewandegeya n'alengera omuwala eyali ayimiridde ku lubalaza wamma n'amutwala omutima n'omubiri. Bwe yasuulayo eriiso okwetegereza omuwala n'omuwala n'afuba nnyo okwetegereza omulenzi. Mivule teyalwa n'ayimirira amangu ago n'akwata mu nsawo z'empale ye n'abanga yalina kyanoonya. Ekyo kyamuyamba nnyo. Bwe yajja emikono mu nsawo kwe kusala oluguudo n'alaga omuwala gye yali ayimiridde ku ludda olwaliko amaduuka amangi. Omuvubuka bwe yatuuka okumpi n'omuwala n'abanga ayimirira n'amala okumubuuzaako oluvannyuma n'ayingira mu dduuka n'agulamu buswiti buna ate amangu ago n'afuluma. Okuva mu dduuka yajja amaze okusala amagezi aganaamusobozesa okwogera n'omuwala ng'omuwala yasooka n'okwogera. Mivule bw'aba yakayita bw'ati ku muwala n'afubitika omukono mu nsawo mwe yali atadde buswiti. Mu kuguggyayo akamu ku buswiti kwe kuva mu nsawo ne kagwa kyokka ye n'atambula butambuzi ng'alinga atategedde nti olwo omutego gwe gumasuka era gukwasa. Omuwala kwe kuyita Mivule mu ddoboozi eriseeneekerevu nti sebo omwami agenda ebibyo bigudde. Ekyo omuwala yakiddamu emirundi 2. Mivule n'amaguka n'agamba omuwala nti nnyabo ogamba nze ko omuwala nti iye sebo waliwo ebibyo bibino ebigudde. Mivule kwe kukyuka n'addako emabega n'alonda kaswiti era n'agamba omuwala nga bw'amusemberera nti nnyabo weebale nnyo. Abantu kye baava bagamba nti si kirungi kuyita ku muntu nga tomubuuzizza. Kale singa saakubuuzizza nandizzeewo ensonyi. Ko muwala nti nnyaba ekyo nakyo kikulu ne bwe wandibadde tombuuzizza era nandikuyambye. Ako kantu katono nnyo. Omuwala yali ayogera ebyo nga Mivule asonda byakuddamu era omwana omuwala olwasirisa ebibye n'amubuuza nti nnyabo olina gw'olinda wano? Ko omuwala nti nedda wabula nninda mmotoka nzireyo ewaffe. Ko omulenzi nti obeera ludda wa nnyabo? Ko ye nti mbeera bwayisaawo. Ko omulenzi nti nnyabo ono nsonyiwa okubuuza ennyo bwe nti amannya go
ye gwani k'omuwala nti nze Eriva Nsoni Mary babirye kyokka abasinga bampita Eriva Mary Mulongo nga gwate agagossebo ko Mivule nti nze Abusolomu Christopher Mivule mbeera Kibuye nnyabo. Mu kiseera ekyo omuwala n'omulenzi bombi baali bamaze okuggwamu ekimeeme era nga bw'eri empisa y'abakazi ey'okweddaabiriza omuwala yajjayo akatambaala akaali akeeru bettukutuku n'akeeyisa mu maaso oluvannyuma ne battukiza buto emboozi yaabwe. Mivule yabuuliza ddala ekifo kyennyini Eriva we yali asula n'omuwala teyali mubi n'amulagirira ddala ennyumba n'omuzigo mwe yali asula. Bwe baali baakaawukana Mivule n'amusuubiza okugendayo okumulabako mu bbanga lya nnaku 2 mu biseera eby'olweggulo. Mivule Ekibuye yazzayo omubiri naye ng'omwoyo gugenze bwayise wa Eriva era mu kkubo yagendanga mbu asala ntotto nga yeebuuza engeri gy'ayinza okunywezaamu omukwano n'omwana omuwala oli. Eziragwa omulungi tezirwa. Olunaku terwalwa ne lutuuka omuvubuka olwava ku mulimu teyawunjawunja yalinnya bulinnyi baasi ey'ekawempe olwayimirira etye bwayise lwe lwamala n'agibuukamu. Mivule yali alabika bulungi nnyo mu kiseera ekyo. Yagolola ebyambalo bye eby'omulimu empale n'essaati ebya kkaki n'abimalirako amagezi. Amapeesa nago gaali gamasamasa bya kitalo. Sitookisi njeru ze yali asibisizzaako obuyondo obumyufu nga buliko n'obututtwa obumyufu nazo nga zituukidde bulungi ku ngatto ze emmyufu ezaali zinyereketa. Tofa yali amanyi okulagirirwa kuba bwe yava mu bbaasi teyabuuza wadde okubula wabula okugendera ddala butereevu ku muzigo Eriva Mulongo mwe yali asula. Omuvubuka bwe yatuuka ku mulyango n'ajjaga lubindi ku maaso n'azikwasa omukono gumu n'alyoka akonkona. Omuwala naye yali bulindaala. Mivule yakonkona omulundi gumu nga Eriva oluggi yalubanduddewo dda. Essanyu lya kitalo ggwe wamma. Abavubuka nga balabaganyeeko baasooka ne basirika bombi okumala akaseera okutuusa oluvannyuma omuwala lwe yayaniriza munne ne bayingira mu nju. Mivule yeewuunya nnyo obuyonjo n'endabika ennungi ey'eddiiro lya Eriva. Wakati mu ddiiro waaliwo akameeza akeekulungirivu okwali kubikkiddwa ekitambaala ekyatungibwa ne kimalirwako amagezi. Okwo nno kwe kwali ekimuli ekyatwalira Mivule ebbanga nga yeekebejja. Mu nsonda emu mwalimu akameeza ak'amagulu amawanvu. Okwo nno kwe kwali ekimuli n'ekifaananyi ekya Eriva kye baamukuba nga yeerimbye bw'ati mu bimuli ng'akutte n'akamuli mu ngalo asekereza. Bagamba nti ababiri babibira ebigambo n'abavubuka abo bateesa ebintu bingi ku lunaku olwo era Mivule yagenda okuddayo ekibuye ng'akyuse nnyo mu ndowooza ye era ng'alina entegeka mpya. Omuganda agamba nti omukwano masavu ogalya gakyayojja naye bannanga omwana Mivule katumweyongeze mu kitundu ekirala nga tukyali mu katabo kaffe Basajja Mivule akawandiikibwa Solomon Ike Mpalanyi Kabanda Musoke nkanzire ekyaggwe tuddingane mu kitundu ekirala nga tulaba Mivule anti munnange si Buganda kuno kwe kwaffe.